Polisi Masaka egudde ku mulambo gw'omuwala ateeberezebwa nti yatugiddwa oluvannyuma n'asuulibwa mu Kasaka mu kibuga ky'e Masaka nga abikkiddwako essuuka empya ttuku. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kaabituwe. Polisi y'omu Nnyendo mu kibuga kya Ssaabasajja ky'e Masaka eri mu kubuuliriza ku muwala atannategeerekeka kyokka ng'ali wakati w'emyaka 2-25 ng'ono asangiddwa nga yatugiddwa omulambo gwe ne gusuulibwa mu Kasaka mwerusi eyakasana kinobero okuliraana ebidiba by'ebyennyanja we bayita mu Ndyabusole ku luguudo oluva mu Nnyendo okudda e Bukakata mu divisioni ya Nnyendo Mukungwe. Omulambo gw'omuwala guno gwazuuliddwa akawungezi k'olunaku lw'eggulo abaana ababadde bagenze okutyaba enku nga bano be badduse ne batemya ku batuuze omwabadde n'owa defense ayitibwa Lubega eyayise poliisi y'omu Nnyendo. Omulambo gw'omuwala ono ogwabadde mu mpale enzirugavu nga waggulu ali mu kaleega kokka bulawuzi baagimwambuddemu gwabadde guliko enkwagulo ez'amaanyi mu bulago nga n'olulimi lusoboseeyo nga omulambo gusangiddwa nga gubikkiddwako essuuka biri mwe bamuzinze olwo ne bagubikako ekiveera. Omuduumizi wa poliisi y'omu Nnyendo Francis Kidega ategeeza CBS enkya ya leero nti poliisi omulambo yaguggyeyo n'egutwala mu ggwanika ly'eddwaliro ekkulu ery'e Masaka nga bw'enoonyereza ku butemu buno. Twafunye information kuva defense wa Kasa Nashinobero naye we can identify we have taken the body to mortuary. Bino nno bijjidde mu kiseera ng'olunaku lw'eggulo abantu abatannategeerekeka empugwe mu divisioni eno era eya Nnyendo Mukungwe bakakkanye ku musajja gwe bateebereza okuba omubbi w'amatooke ne bamukuba ne bamutta omulambo gwe ne bagukumako omuliro n'afuuka bisiriiza ne bodaboda kwe yabadde atisse ensawo y'amatooke nayo ne bagyokya neggwawo. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ministry evunaanyizibwa ku nsonga z'abakozi ba gavumenti etaddewo ebiragiro ebikakali eri obukiiko bwa disitulikiti obuvunaanyizibwa ku kugaba emirimu egya gavumenti ng'obukiiko obumu bulimiriziddwa oluvannyuma lw'okukizuula nti bammemba baabwo babadde tebaweranga bukola mu bukyamu mu ngeri yakanaggweramu eyo ng'omusosi wa kagaali. Ebbaluwa essiddwako omukono Franka Musingwire ku lw'omuwandiisi omukulu owa minisitule y'abakozi ba gavumenti eragidde obukiiko bwa zi disitulikiti ezikunukkiriza mu nkaaga obutaweza bammemba 5 okuyimiriza bunnambiro emirimu gyabwo okwewala okukola ebyagadibenga lyengembo etunda omuzigo. Kino kigenze okubaawo nga ne kaliisoliiso wa gavumenti Betty Olive Namisango Kamya Tulwomwe yaakamala okutegeeza nti ayungudde ttiimu enoonyereze ku bakungu abatuula ku bukiiko obwa District Service Commission olwavulugwa eyeetobese mu ngeri gye bugabamu emirimu. Betty Kamya ategeezezza nti kino kiviiriddeko abantu abalina obukugu okukola emirimu okusigala ebweru ate ne bagiwa abatasobola olw'okubanga babawadde ssente so nga n'abalala baba banganda zaabwe be bawa emirimu mu ngeri yakeezaalako ekomberera. District Service Commission kwakati ekiriwo chairman ya nominating abantu District Service Commission kyava nominating ba campaign managers be oba abaana baabwe abatayina busobozi nabo batuuka mu ntebe kyebava bakola emirimu gy'abakaba baabwe ababawa emirimu ne bawa abantu abatasaanidde emirimu. Kati ekyo kyetwagala okutaggulula ne Public Service Commission tufune enteekateeka ennungamu eneetaasa eggwanga lino okuba nti abantu batudde mu ntebe abasinga tebalina busobozi olwa District Service Commission. Ministry y'abakozi ba gavumenti yalagidde disitulikiti ezitalina bukiiko buwera okugira nga zikozesa obukiiko obwa disitulikiti endala eziziriraanye okukola emirimu egyo egy'okugaba emirimu. Ebbaluwa ya ministry y'abakozi aba gavumenti etabudde bannyini ntebe abaazi disitulikiti ng'abamu bagamba nti basanyufu nnyo n'ekisaliddwawo ng'ate abalala balabika balina mukko kunkenyera mu kyo. Nnyini ntebe wa disitulikiti y'Erwengo Bulayimu Kitatta ategeezezza laadiyo Kyabasa nti ekikoleddwa bo bakisanyukidde era nti nabo bayimiriza okugaba emirimu okutuusa ng'ensonga eno etereezeddwa. Ekigenda okuddibwako tujja gavumenti obusoisa gino yagambye tulina okujjuza enkiiko zino nga tuwaayo abantu 5 kitegeeza nti bannalwengo we bali essaawa zino tubayozaayoza
njochiko oruliake orwa service commission uruwai milite baje tuwamu obudde fune abantu abatuufu kinzo tutwaile banga tono wakitu imezi mkaga nungaka gumu wakusoburo kujuza oruchiko urucha oruladia luno mwigere niyo wailo wanuguturi service commission yeru engo ya imiride oruchiko uruliake wa imiride kama katona yevale kwa ya gali zembazi chubia gasude ok. Ye nyini ntebe wa district yebu kwa mansimbi nyenje Fred Kaira agamba nte wali basinze kubale mesa ngaba kuru kuva Kampala abagala okuyingirira emirimu gyabwe. Nga tufunye ba memba babiri betugenda okuteeka yo omuche amani wa service commission council yali mulina kechivuzo nga teeka kasobava mu district na inga chitufu yali mwava so tulinze council emuyise kati omulala gwe twali tulonze akikirira abaliko obulemu omuntu oyo yatufaako juzi omwami Nsereko Joseph kitukosaamu naye lwakuba nti katulu okuba nti akakiiko kaba kaliko abantu basatu abasatu basobola okusigala nga bakola naye nga sikye kirungi ekyandibadde kisinga obulungi kwe kubanga akakiiko konna kajjudde muna ddala nga tulina ssente b'akakiiko. Ate ye nyini ntebe wa district ye mukono Reverend Peter Bakaluba Mukasa abulidde radio ya Kabaka Kyabasa nti abakungu mukachiko aka public service ate baagala okubategeerera ku ngeri gye balina okugaba emirimu mu district ze bakulembera kyagambye nti ate nabo tebasobola kukikkiriza. Ate bakama baffa ba service commission ye Kampala ate bo baagala batulagire nti tulonde rono era olwasembayo nayombagana nabo nga bangamba nzizeeko chairman wa service commission yali omukadde ffe gwe tugamba nti teyalondebwa nti obutali bwenkanya obulala buviira dam service commission ye Kampala nga nabo balina ebigendererwa ebyabwe kubanga gwe nga ssentebe wa district ne council yo ne executive mwe mulaba abantu abatuufu abayise mitendera be mulina okusemba abanaakola obulungi omulimu kubanga nze emirimu bwe gitundibwa abantu bangere batafuna mirimu tulinda kakati amanya atano twagaweereza baayisa akagamu kano ekyo president alina okumanya nti ate abantu be baalondera dam service commission ye Kampala nabo batulemesezza nnyo mu Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo mu Uganda ekya UNEBU kiragidde abakulira ebyenjigiriza mu district ez'enjawulo bakwasizeeko amasomero agakyalemereddwa okufuna ebigezo byago okulaba ng'ensonga zino zigonjoolwa bulungi. Waliwo amasomero nga n'okutuuka kaakano gakyalemereddwa okufuna ebyava mu bigezo ebyakolebwa abaana abatuula ekibiina eky'omusanvu omwaka oguyise nga byafulumiziddwa nga UNEBU bwe yali efulumya ebyava mu bigezo bino teyayogera ku bigezo byonna ebyakwatibwa. Kireetedde amasomero agamu okutya n'abazadde okuteeka abasomesa ku nninga nti abaana baabwe bandibanga boolekedde okulekebwa ebbali mu kusunsulamu abayizi abaneegatta ku siniya esooka ng'okusunsulamu mu butongole kujja kutandika olunaku lw'enkya. Jennifer Kalule Musamba ayogerera UNEBU mu kwogerako ne radio ya Kabaka Kyabasa Mujugumiza Gwanga agambye nti ebigezo ebimu byakwatibwa amasomero agamu UNEBU egabanja songa ebigezo by'abaana abamu byakwatiddwa si lwakuba nti baakoppa wabula lwakuba nti amasomero abayizi gakya. We have some traffic, of course, like Friday, Saturday. We have never ever clearing. Kati, we never clearing. We never because the children are not allowed to study. Third instance is where the head teachers themselves request that we need withhold results of candidates who owe them money school fees balances. If we have never clearing, the head teacher in year one data, we have an email address where they send e-reg at we need to the children that we don't agamba. Is release the results of candidate XYZ. There are teachers who are bubble, they are teachers away. Maybe it is out. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange ddembe lyakutuusibwako Sahara Mchuzi Mixi akanzali akazitoye envazo ne zifuna obuwoomi obusukkulumu saako Sahara Tangawizi Tea amajani agawa chaiwedde kende naye n'afuna obuwoomi obutagambika byakakasibwa UNBS nga biri mu maduuka gonna. Kooti ya maje terina buyinza kuwozesa bantu ba bulijjo nga munnamateeka Najibu Kasolebwa nnyonnyola. Kooti itafuta semateeka musango gwatwalibwa Captain Yaumula, Captain Amon Byarugaba n'abalala 19 musango guno nga gwaswala omwaka oguwedde December 15. Kooti itafuta semateeka nga ikulirwamu omulamuzi Elizabeth Musoke yawe ensala yayo n'egamba nti nno kooti ya maje oba gye bayita court martial terina buyinza kuwozesa
bantu batali mujiri ya gwanga ila data putasema teka ni egamba anti omugaso gwa kuoti yeyu uoze saa uwa kukanga vula abantu abasavi nga maji ubaba na maji mujiri ya UPDF ila data putasema teka ni egamba atino uwa ilo uwali mteki ya UPDF act uwali bugeza ako ukuwa kuoti yenu uwinze ukuoze saa bantu batali maji wa civilian uwali bukontane simateka ila kuoti nebu sazamo uwa ilo nga musale ye umulamuzi Elizabeth Musoke yegatibu wako umulamuzi Kenneth Kakuru n'omulamuzi Kiryabwire. Parliament ya Uganda olwaleero egenda kufuna okunnyonnyolwa okuva eri ministry y'ebyobulamu ku bbula ly'eddagala erisaanikidde amalwaliro ga gavumenti okwetooloola Uganda eno. Ministry y'ebyobulamu ennaku ntono eziyise yategeezezza Parliament nti ekizibu ky'ebbula ly'eddagala kiva ku kitongole ekigula eddagala lya gavumenti ekya medical National Medical Stores okuba nti kiyina nsimbi zimala okuva eri ministry y'ebyensimbi okugula eddagala erimala mu malwaliro ga gavumenti. Wabula akawungezi kegula ate minister omubezo w'ebyensimbi Amos Lugolobi yabulidde parliament nti ekitongole kya National Medical Stores kireme kwekwasa ministry ya byansimbi. Ekitongole kino kize kiwebwa ensimbi ezimala era nti mu mbalirira yakyo ey'omwaka guno 2023 kyakaweebwa ensimbi obumbi obusukka 35 nga bukola ebitundu 61 ku buli 10 ku nsimbi ze kino okufuna mu mwaka omulamba nga n'olwekyo bo kireme kubeekwasa. Minister Amos Lugolobi yagambye nti Uganda ina okumanya amazima era minister w'ebyobulamu nti ayina okugenda mu parliament olwaleero bagasimbagane ne minister w'ebyensimbi buli omwannyonnyole ekyamanyi ku nsonga eno okulaba nga parliament egitegeera bulungi. Amyuka speaker parliament Bangira na Thomas Tayebwa yataddewo olwaleero baminisita bano balabikeko eri parliament okunnyonnyola ku bbula ly'eddagala mu malwaliro ga government era nga kino kyekiteekeddwa okusookerwako okwogerwako mu lukiitula lwa parliament olw'olwaleero. Obulamu bwe bugagga kutuusibwako Amref Health Africa. Dr. Tom Ssenkungu annyonnyola ku kizibu ky'obulwadde obw'ebizimba ebitera okutawaanya abakyala. Fibroids mu bakyala zimu ku ndwadde ezisinga okubeera common mu bakyala. Ku buli bakyala 10 b'olaba 8 balina ebizimba naye abamu tebamanyi kubanga tebakolanga either scan oba butono tebabaleetedde bubonero. Obubonero obusinga obukulu mu bantu abalina ebizimba kwe kuwulira oluusi ng'olubuto wansi lukuzitoweera luzimbye oluusi olw'obuzito buli obw'ekizimba kino kye buteeka kawago nga bafukira kumukumu balumizibwa wansi mu ndira okulumizibwa omugongo. Ebizimba bino tebitera kufuuka kansa fibroids naye mubamu kisoboka naye nga ekyo kiri very rare naye nga omuntu ebizimba bino engeri gye biri nti biteteganya n'abaana engeri gye yakulamu bisobola okuleetawo embeera ekaluubiriza omukyala okufuna olubuto okukuuma olubuto oba okuzaala omwana. Akatale k'okugula abazanyi ak'omwezi ogwa Januari kaggaddewo mu kiro ekikeseza olunaku olwaleero era gye biggweredde nga Chelsea the Blues eya Premier League ebungereza yesinze okusaasaanya ensimbi ennyingi mu kugula abazanyi. Ku ssaawa esembayo Chelsea eguza omuwuutanyi Enzo Fernandez okuva mu kilabu eya Benfica eya Portugal ku nsimbi obukadde bwa pawunda 17. Ono afuuse omuzanyi akyasinze okugulibwa ensimbi empitirivu obungi nga likode ebaddewo ya muzanyi Jack Grealish owa Manchester City gwe baagula ensimbi obukadde 10 obwa pawundi. Enzo Fernandez atadde omukono ku ndagaano ya myaka 8.5 ng'akyangira Chelsea the Blues endiba. Ensimbi zino obukadde 17 Chelsea egenda kusooka esasuleko obukadde bwa pawundi 30 ate endala ezisasule mu biwagu emirundi 5. Omugate Chelsea esaasaanyizza ensimbi obukadde bwa pawundi 323 ku bazanyi 8 beeguze mu katale kano. Mu ngeri yemu ne kilabu ya Manchester United the Red Devils eye Bungereza ekansizo muutanyi Marcel Sabitzer okuva mu kilabu eya Bayern Munich the Bavarians eye Bugirimani ng'omuzannyi ono emuleetedde ku bwazike okutuuka ku nkomerero ya sizoni. Arsenal the Gunners yeeguza omuutanyi Jorginho Ferro okuva mu kilabu eya Chelsea the Blues ku nsimbi obukadde bwa pawunda 12 ku ndagaano ya myezi wajinda ba 18. Mukatundu kuno kwe kwaffe neno nezaffe eza wano. Mutabani w'omutaka Namuguzi mu lutabaalo lw'eggomba abalabe baamukuba ne bamuwangula bw'atyo omugabo ono n'asalawo akweka omumbejja Nabaloga mu mpuku mu kibira kuzimu ekiri ku lusozi Sugezi ng'eyo omumbejja gye yawonera okuttirwa.
ekifo mutabani wa Namuguzi weye sendera sendere nyo kudde mabega kyatumibwa Nanfuka olw'enfuke nyingi omugabe omugabo ono ze baamukuba ng'ekifo kino kisangibwa ku lusozi Maseruka oluliraanye Sugezi. Nga tugenda mgebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako era mu Uganda Limited abakugu mukutukolera eddagala lyonna lye tweyambisa mu bulunzi bwaffe ate balina n'abakugu abeebuuzibwako ne batuwa amagezi ge tweyambisa mu bulunzi ku bwereere wonna w'ogeetagidde ssaako n'ebyuma ebyeyambisibwa mu bulunzi bwaffe bwonna. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri lumu omwezi ogwokubiri ogwa mukutulansanja omwaka ogw'2023 bwe lwali bwe luti mu 2018 gy'emyaka etaano egyakayita gyalimiranga biwoobe nakwaziirana mu kisaawe ky'ebyokuyimba mu Uganda omu ku bayimbi abaamannya Moses Ssekibogo Nakintu gye muyite Moze Radio lwe yafa. Moze Radio omuyimbi ow'eddoboozi epoomu yafiira ku Case Medical Center mu Kampala oluvannyuma lw'okukubwa kanyama omu ku bbaale ya Diba Entebe era oluvannyuma Kanyama Godfrey Wamala Troy yakwatibwa n'avunaanibwa era n'asingisibwa omusango ogw'okutta omuyimbi Moze Radio mu butali bugenderevu. Moze Radio ku myaka 33 gye yafiirako yaleka ennyimba nnyingi empoomu nga nnyingi ku zo yaziyimba ne munne Wizo Manizo TV muyite Douglas Mayanja ng'ezimu ku nnyimba ezo ezakyaka ennyo mwemuli Bread and Butter, Tukikole Neera, Nyambula, Amaaso Ntunga, Tambula Nange n'endala mpitirivu obungi. Amawuliro okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako Imara Hotel ekyengera Mugongo ng'okyamidde ku lw'e Masaka we mufunira empereza ez'omulembe zonna ez'ebya woteeri n'akamwenyumwenyu. Essimu 0750598011. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu esulinamye basabye kkooti ensukkulumu mu nsi eyo enyweze ensala ya kkooti enkulu eyasingisa yali Pulezidenti DS bw'otweyesa emisango egy'okubuzaawo n'okutta abamuvuganya era weebwa ekibonerezo ekikakali ddala anti bulijjo ekyolaba kikwasanga ly'eddiba ly'engo balyesiba mu kiwato. Desi Bwotesi kkooti enkulu esuniname yamusingisa emisango gy'okutta abantu 15 be yateebereza okuwakanya obufuzi bwenga kwaliko bannabyabufuzi ne bannamawulire ssaako bannamateeka n'ab'ebibiina by'abakozi nga bano yabatemula emyaka 40 egiyise okuviira ddala mu 1998 lwe yawamba obuyinza ne yeekakaatika ku ntebe. Kyokka Pulezidenti Desi Bwotesi yajuliranga agamba nti ye abattibwa si ye yabattanga era ye omusango n'agussa ku yali omumyuka we ku bwa Pulezidenti Paulo Bagwanda eyafedda nti nga naye ebiragiro by'okutemula abantu bano teyamanyanga nti ate yabimuwanga nga kakano ye bimufuukidde nti bya kiiso kya mbuzi ekirekerera omusi ne kitunuulira omubaazi. Kyokka bannamateeka n'abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu basabye kkooti ensukkulu muntu ono emunyweze era enyweze ensala ya kkooti eyasooka asasulire ebikolobero by'abaana ba banne be yatugumbulanga ng'obufuzi abutamidde bwenge yenna amaanyi g'obuyinza gamuwala wamu n'okumuwaga. Agavuda mkunonyereza wano kuchaba safama gakutusibwako Amasharu Uganda Limited abakwetere dagara glyphoma erito rumbugu demish obuka bwe mwanyi metako kuchiwotoka esimu 0753 55 5 3 ngabali ne SR Afro Chicks abaluzo obukoko obuluryo nokubugema era bakora ne mmere yenkoko nokukuwa amagezi mu byobulunzi SR Afro Chicks. Mu mawulire ag'ebyobulamu bannassaayansi bakizudde nti ebirungo ebya aspartam ebinonga bye bisse ekiwoomereze mu biriibwa gamba nga swiiti gwe banuuna nti bireetera okweraliikirira n'okutya mu bantu ssaako okupakukapakuka singa omuntu aba akozesa nnyo ebyokulya omuli ebirungo bino. Abayivu mu buto abaasookera mu buyimba oba tweyagala feka feka tatwagala agende okunoonyereza kuno bakukoledde ku Florida State University mu America okugezesa kwabwe okw'ensonga ne bakukolera ku mmese mu malabiro g'ebya ssaayansi. Abogi b'obwongo bagamba nti ebirungo muwoomerera ebya aspartam omuntu bw'alya emmere mu ebiri nti bigenda ne biggukira ku mutima ne bimuleetera okupakukapakuka n'obwongo ne bwagala okuwagira kino omuntu n'abanga tateredde ali mu kutya n'okweraliikirira. Kataba bamanyi abeenyigidde mu kunoonyereza kwa luno Dr. Pradeep Bide alabudde abazadde obutamanyiza abaana baabwe kunuunanuuna nnyo swiiti buli kadde babakuume nga batabenkevu mu bwongo wamu n'omwoyo nga tebapakukapakuka. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mu bufunze.
Ministry evunanyizwa ku nsonga z'abakozi ba government yetaddewo ebiragiro ebikakali eri obukiiko bwa district obuvunanyizwa ku kugaba emirimu egya government ng'obukiiko obumu buyimiriziddwa oluvannyuma lw'okukizuula nti bammemba baabwo babadde tebaweranga bukola mu bukyamu nga kizzeewo nga kaliisoliiso wa government Betty Olive Namisango Kamyatulu omwe yakamala okutegeeza nti ayungudde ttiimu enoonyereze ku bakungu abatuula ku bukiiko bwa district ez'enjawulo obugaba emirimu olwavulugwa eyeetobese mu ngeri gye bugabamu emirimu omuli n'okulekawo abalina obusobozi olw'okuba tebawaddeyo ku kasente olw'emirimu ne bagiwa abatagisobola wamu n'abo be balinako Oluganda. Ekitongole ekivunaanyizibwa ku bigezo ekya UNEBU kiragidde abakulira ebyenjigiriza mu disitulikiti ez'enjawulo bakwasizeeko amasomero agakyalemeredde okufuna ebigezo byago okuzuulira ddala ensonga entuufu lwaki abamu tebannaba kubifuna nga kyo kigamba nti bingi ku bigezo lwaki abantu tebannabifuna kwe kuba nti basabibwa amasomero abayizi gye baatulira ebigezo okugira nga balindamu okubitaba n'okubiraba akageri gye kiri nti baakola ebigezo ng'amasomero gaba banja. Parliament olwaleero yakufuna okunnyonnyola okuva eri Ministry y'ebyobulamu ku bbula ly'eddagala erigambibwa nti lisaanikidde amalwaliro ga gavumenti okwetooloola Uganda. Abalwanirizi b'eddembe ly'obuntu esuliname basabye kkooti ensukkulumu mu nsi eyo enyweze ensala ya kkooti enkulu eyasingisa yali Pulezidenti Desi Bwotwesi emisango egy'okubuzaawo n'okutta abantu be yalowooza nti bamuwagira abawerera ddala 15 ettemu lino kuba n'o yalikola eyo emyaka ng'ana egiyise kuva mu 1980 weewaŋŋamiza mu ntebe era nga mu baalumirizibwa nti be yatta mwe muli bannabyabufuzi bannamawulire bannamateeka wamu n'ab'ebibiina by'abakozi naye ya agamba nti bano bo ebyawo kuba temula ye tabimanyiiko yadde agamba nti yali omumyuka we alabika ye yali abimanyi kyokka ate ye gwajuliza n'okufa yafadda bannaffe amawulire agessaawo eno bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.